Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Fellow dreamers, listen to this truth. Rivers don't move in reverse. So always behave like a river. Forget the past and focus on the future. Balosi bannange, muwulirize amazima gano. Emigga tegitambula nga gidda mabega. Jidda mu maaso. Noolwekyo naawe tandika okweyisa ng'omugga. Weerabira eby'emabega, tunuulira eby'omu maaso.